basheke bano wanga batuse tetubadde tugezaako okukola emyaka mingi okwegatako obusiraamu kati gurupu zonna ziri wamu nabwe mbalaba wano mufiti ali wano muzeyo waffe muzeyi pamulengera ali wano ab'ekibuli ali wano Amir Kamoga ali wano Ndirangwa Kibati Nsenye kubeera agafibwana olwaleero makago wa Pulezidenti Entebbe na Pulezidenti atwaniriza oluvannyuma lw'okumwanjulira ekirowoozo ky'okwegatta kw'Abasiraamu. Nsaba Katonda atuwangaze naye amuwangaze tulabe ku bibala by'okwegatta kw'Abasiraamu naye nga yatandika ensonga abeerenga agabirabairamu. Mungu yatuwadde ekyengera ky'okubeera nti tukkiriza okwegatta okukolera awamu era twebaza His Excellency Pulezidenti w'eggwanga lino okubeera nti agenza atuwagira mu bintu bingi era bwatyo bw'agenda n'okutuwagira okubeera nti tuteekawo constitution, tuteekawo akakiiko akalabika nti kakuuma akalabirira properties z'obusiraamu ezizaokuvaako enjawukana n'okutukkiriza okubeera nti ajja kutuwagira okutuyamba okubeera nga tugenda mu general elections abasiraamu beerondera obukulembeze bwe baagala okuviira ddala ku mizigiti abaami n'abakyala beerondera enkiiko ze baagala okutuukira ddala waggulu. N'abantu b'oweereza Mungu abakugondezi babeere bagonvu ate babeere bawulize babeere bakkakkamu otwale eggwanga mu maaso kubanga kaweefuba mukozi ozimbye ensi yaffe Uganda ogizimbye ate ogikulaakulanyiza tusaba Katonda akutukuumire.